Mukubire engale z'amaanyi Katonda w'ekisa. Mukubire engale z'amaanyi Katonda atwagala. Mwebaze oyo atereza ennaku zaffe n'aziwa omukisa. Mwebaze atutandisa wiiki n'agitumazaako n'atuwa wiiki endala. Yaniriza omukisa gwa wiiki eno. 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 Mugambe Yesu ntwala omukisa. Mugambe Taata ntwala omukisa. Mugambe Kabaka ntwala obuwanguzi. Mugambe Kabaka ntwala amafuta. Mugambe Kabaka ntwala amaanyi. Mugambe Kabaka ntwala ekisa. Mugambe Kabaka ntwala obuwanguzi. Mugambe Kabaka ntwala obujulizi. Mugambe Kabaka ntwala ekisa kyo. Omukisa gwo ogugagawaza. Omukisa ogutaliiko obuyinike. Obukuumi bw'obujja gye ndi. Yaniriza obukuumi bwa Mukama makubo mw'otambulira. Yaniriza obukuumi bwa Mukama makubo mw'otambulira. Bwanirize mu linnya lya Yesu. Yaniriza obukuumi bwa Mukama makubo mw'otambulira. Mwebaze oyo akuuma Isirayiri ateebaka era atabongoota. Mwebaze oyo akuuma Isirayiri ateebaka era atabongoota. Mwebaze oyo akuuma Isirayiri ateebaka era atabongoota. Mwebaze akuuma Yerusaalemi ateebaka era atabongoota. Mwebaze akuuma Yerusaalemi ateebaka era atabongoota. Mwebaze akuuma Yerusaalemi ateebaka era atabongoota. Mwebaze akuuma Abayudaaya bonna ateebaka era atabongoota. Mwebaze akuuma Abayudaaya bonna ateebaka era atabongoota. Mwebaze akuuma Abayudaaya bonna ateebaka era atabongoota mu nsi yonna. Mwebaze akuuma Yerusaalemi ateebaka era atabongoota. Mwebaze akuuma Yerusaalemi ateebaka era atabongoota. Mwebaze akuuma Yerusaalemi ateebaka era atabongoota. Mwebaze Mukama akuuma Uganda ateebaka era atabongoota. Mwebaze Mukama akuuma Uganda ateebaka era atabongoota. Mwebaze Mukama akuuma Uganda ateebaka era atabongoota. Mwebaze oyo Mukama akuuma bali mu Central ateebaka era atabongoota. Mwebaze Mukama akuuma bali mu Central ateebaka era atabongoota. Mwebaze Mukama akuuma bali mu Central ateebaka era atabongoota. Mwebaze Mukama akuuma bali mu Eastern Uganda ateebaka era atabongoota. Mwebaze Mukama akuuma bali mu Eastern Uganda ateebaka era atabongoota. Mwebaze Mukama akuuma bali mu Eastern Uganda ateebaka era atabongoota. Mwebaze Mukama akuuma bali mu Eastern Uganda ateebaka era atabongoota. Mwebaze Mukama akuuma bali mu Northern Uganda ateebaka era atabongoota. Mwebaze Mukama akuuma bali mu Northern Uganda ateebaka era atabongoota. Mwebaze Mukama akuuma bali mu Northern Uganda ateebaka era atabongoota. Mwebaze Mukama akuuma bali mu Northern Uganda ateebaka era atabongoota. Mwebaze Mukama akuuma bali mu Western Uganda ateebaka era atabongoota. Mwebaze Mukama akuuma bali mu Western Uganda ateebaka era atabongoota. Mwebaze Mukama akuuma bali mu Western Uganda ateebaka era atabongoota. Mwebaze Mukama akuuma Uganda border to border.
Mwebaze mukama akuma Uganda border to border. Mwebaze mukama akuma Uganda njuku nju. Zikubire mukama ya akuma njuyo. Mwebaze mukama akuma Uganda door to door. Mwebaze mukama akuma Uganda door to door. Mwebaze mukama akuma Uganda njuku nju. Mwebaze mukama akuma Uganda njuku nju. Mwebaze mukama akuma Uganda njuku nju. Mwebaze mukama akuma Uganda door to door. Mwebaze mukama akuma Uganda door to door. Akuma abomu nyumba bonna mwebaze. Akuma abomu nyumba bonna mwebaze. Akuma abana n'abazadde mwebaze. Akuma abana n'abazadde mukama mwebaze. Akuma abana n'abazadde mukama mwebaze. Akuma abazadde baffe mu byalo yonna gye bawangalira mwebaze mukama. Akuma abazadde baffe byonna mu byalo ne baganda baffe ne bannyinaffe gye bawangalira mwebaze mukama. Akuma bannayuganda bali mawanga g'ebweru mwebaze mukama. Akuma bannayuganda bali mu diaspora mwebaze mukama. Akuma bannayuganda bali mu diaspora mwebaze mukama. Akuma bannayuganda bali mu diaspora mwebaze mukama. Mwebaze akuma bonna abali ebweru ate n'abagabirira. Mwebaze mukama akuma bonna abali ebweru ate n'abagabirira. Mwebaze mukama akuma bonna abali ebweru ate n'abagabirira. Mwebaze mukama bonna abakuma abali mawanga ate n'abagabirira. Mwebaze mukama akusasulira rwenti gy'osula ne gy'okolera. Mwebaze mukama akukiryalingira rwenti gy'osula ne gy'okolera. Mwebaze mukama akukiryalingira rwenti gy'osula ne gy'okolera. Mwebaze oyo awanirira abakapita omutono n'abalabirira n'atagwawo. Mwebaze oyo awanirira abakapita omutono n'abalabirira sente ne zitagwawo. Mwebaze oyo awanirira abakapita omutono n'abalabirira sente ne zitagwawo. Mwebaze mukama agabirira abatalina mirimu ne batafa njala. Zikubire waguru kubanga afaayo eri abantu bonna nga banoonya emirimu ne bambala ne balya ne banywa. Mwebaze mukama alabirira abanoonya emirimu ne balya ne banywa ne bambala. Mwebaze mukama alabirira abanoonya emirimu ne balya ne banywa ne bambala. Mwebaze mukama. Mwebaze kabaka wa bakabaka. Mwebaze Katonda omulungi. Mwebaze Katonda ow'ekisa. Atugondeza bye tutya mwebaze. Agonza bye tutya mwebaze. Abimalamu amaanyi bye tutya mwebaze. Amenyaamenya bye tutya mwebaze. Ayasaayasa ensozi ze tutya mwebaze. Ayasaayasa ensozi ze tutya mwebaze. Ayawula ennyanja n'assaamu ekkubo mukama mwebaze. Ayawula ennyanja n'assaamu ekkubo mukama mwebaze. Akuba ekkubo watali kkubo ye mukama mwebaze. Akuba ekkubo watali kkubo ye mukama mwebaze. Atusitulire emigugu gyaffe mwebaze. Atusitulire emigugu gyaffe mwebaze. Atusitulire emigugu gyaffe mwebaze. Atuyamba mwebaze mukama. Webaze Katonda ayamba. Webaze Katonda omutasa. Webaze Katonda ayamba. Webaze Katonda omutasa. Webaze Katonda ayamba. Webaze Katonda omutasa. Webaze Katonda omuwonya. Mugambe webale taata alokolera awonya. Mugambe webale taata alokolera awonya.
Mugambe webale tata lokolera awonya. Mugambe webale tata lokolera awonya. Mugambe webale ine birozo ebirunje eri obulamu bwange. Mukubire engale z'amaanyi ayina pulaani ez'okukulaakulanya. Mukubire engale z'amaanyi ayina pulaani ez'okukwongera mu maaso. Mukubire engale z'amaanyi ayina pulaani ez'okutuukiriza ebirooto byo. Mwebaze Mukama ayina pulaani ez'okutuukiriza ebirooto byo. Mwebaze oyo ayina ebirowoozo eby'okukulaakulanya. Mwebaze Mukama ayina ebirowoozo ebirungi. Mugambe webale taatole ebirowoozo ebirungi eri obulamu bwange. Mugambe webale Mukama bwe nteekateeka n'otuukiriza webale. Mugambe webale Mukama kubanga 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 bwe nteekateeka n'onyamba webale. Mukubire engale z'amaanyi ayambe enteekateeka zo zonna. Mukubire engale z'amaanyi oyo ayambe enteekateeka zo zonna. Mukubire engale z'amaanyi oyo ayambe enteekateeka zo zonna. Era nga bw'okuba engalo ezo baako enteekateeka z'oyatula, baako enteekateeka z'oyatula ng'okuba engalo nga bw'omukwasa enteekateeka, baako enteekateeka z'oyatula nga bw'okuba engalo nga bw'omukwasa pulaani zo, baako enteekateeka z'oyatula nga bw'okuba engalo bw'omukwasa enteekateeka zo, baako enteekateeka z'omuyingizaamu. Zikuba engalo ezo nga bamugamba nti Mukama yingira mu nsonga eno. Zikuba engalo ezo nga bamugamba nti Mukama yingira mu nsonga eno. Zikuba engalo ezo nga zaakumwaniriza ayingire mu nsonga yo. Zikuba engalo ezo nga zaakumwaniriza Mukama ayingire mu nsonga yo. Zikuba engalo ezo nga bwamwaniriza Mukama ayingire mu nteekateeka zo. Zikuba engalo ezo nga bw'omwaniriza Mukama ayingire mu nsonga yo. Otyo otyo otyo. Abali ku Solo TFM muyite mu nsonga zo. Otyo. Abali ku Solo TTV Mukama mwanirize mu nsonga zo. Otyo. Abali ku Solo TTV Mukama mwanirize mu nsonga zo. Mwanirize mu nsonga z'obulamu. Mwanirize mu nsonga z'obulamu. Mwanirize mu nsonga z'ebyenfuna. Mwanirize mu nsonga z'obulamu bwo. Mwanirize mu relationship yo. Mwanirize mu kampuni mw'okolera. Mwanirize mu makago. Mwanirize mu bufumbo bwo. Mwanirize mu mirimo gyo. Mwanirize Mukama omwesigwa. Mwanirize Mukama ow'ekisa. Mwanirize. Mwanirize Kabaka wa bakabaka. Mwanirize. Mwanirize omuyinza w'ebintu byonna. Mwanirize. Mwanirize omuyinza w'ebintu byonna. Mwanirize, mwanirize, mwanirize. Mugambe nkolerako wano. Mugambe nkolera ku nsonga yange eno. Abasaluuni mumwanirize. Ababotiki mumwanirize. Abatembeeyi mumwanirize. Ab'obutale mumwanirize. Ab'emidaala mumwanirize. Ab'amaduuka mumwanirize. Aba offices mumwanirize.
Aba ina tenda mumanirize. Aba ina kampuni entono nenene mwanirize mukama mumintu bya mwe. Aba ina kampuni entono nenene mwanirize mukama mumintu bya mwe. Aba ina kampuni entono nenene mwanirize mukama mumintu bya mwe. Aba teka teka mikolo jembaga mumanirize. Abateka teka mikolo jokuchara mumanirize. Abateka teka mikolo jokwanjula mumanirize. Abateka teka ogula poloti mumanirize. Abateka teka okusima misingi mumanirize. Otyo. Otyo. Mwanirize, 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 mwanirize. Amasomero agatandika mumwanirize. Amasomero agatandika mumwanirize mukama. Amasomero agatandika mumwanirize mukama. Abana abali ku radio, abana abali ku TV, abali ku social media mumwanirize. Abana abali ku radio, abali ku solo TV, abali ku solo FM mumwanirize. Yingiza mukama mu mwaka gwo. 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 Yingiza mukama mu plani zo. Yingiza mukama mu mwaka gwo nga bwota muyingizanga mu. Yingiza mukama mu magumba gogona. Yingiza mukama mu misuwa jojona. Yingiza mukama mu nyama y'omubiri gwo yona. Yingiza mukama mu joint zo zona. Yingiza mukama mu yona ebiri mundayo. Yingiza mukama mu obulamu abufuge. Yingiza mukama mu wafuge obulamu. Yingiza mukama muwafu go kuva ku ruviri paka mu bigere. Yingiza mukama muwafu go kuva ku ruviri paka mu bigere. Yingiza mukama muwafu go kuva ku ruviri paka mu bigere. Yingiza mukama muwafu go kuva ku ruviri paka mu bigere. Yingiza mukama muwafu go kuva ku ruviri paka mu bigere. Yingiza mukama muwafu go kuva ku ruviri paka mu bigere. Mugambe byange byonna mukama gw'abafuga. Mugambe byange byonna mukama gw'abafuga. Mugambe byange byonna mukama gw'abafuga. Afuge emisana, afuge ekiro. Amenyemenye byonna bye bakusindikira. Azibe obunnya bonna bwe bakusimira nga bakulemesa. Asanyewo ebigambo byonna bye bakujweteka. Akuwolereze. Wotali mukama akuwolereze. Wotali mukama akuwolereze. Wotali mukama akuwolereze. Wotali mukama akubererewo. Mwanirize mumanyige mugambe tatu onwanire. Onwanire okwate engabo n'akagabo onwanire. Onwanire okwate engabo n'akagabo onwanire. Onwanire mukama okwate engabo n'akagabo onwanire. Onwanire mukama okwate engabo n'akagabo onwanire. Akulwanire entalo z'omanyi n'ezotomanyi aziwangule. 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 Akuwa obulamu obw'obujulizi, obulamu obw'obuwanguzi. Yaniriza obujulizi n'obuwanguzi, yaniriza obujulizi n'obuwanguzi. Yaniriza obujulizi n'obuwanguzi abali mu kikuubo.
abali mu akredi ezenja ulo, abali mu molo zezenja ulo, abali mu restaurant zezenja ulo, abali mu botiki ezenja ulo, abali mu saluni ezenja ulo, abali mu butale bonna mu gwanga lyonna, abali mu butale bonna obwenja ulo, abatunda ebintu ebyenja ulo, yaniriza omukisa gw'okukola nga bw'otakolangako, yaniriza obujulizi nga bw'otabwanirizangako, funa obujulizi nga bw'otabufunangako, funa obujulizi nga bw'otabufunangako, funa ekisa mu mirimu gyo nga bw'otokifunangako, funa connections nga bw'otazifunangako, funa connection singa bw'otazifunangako. Abali mu kikuubo, abali ku Nasarodi, abali ku Nabugabo, abali mu shauri yako, abali ewa Kiseka, bamakanika, abasipeya, abazimbi, yaniriza emirimu egitaggwaawo, yaniriza emirimu egitaggwaawo gw'avuga ekidduka, yaniriza emirimu egitavaawo gw'avuga ekidduka, yaniriza emirimu egitavaawo gwe sapulaya, yaniriza ekisa mu abo bojjako ebintu n'abo bobiwa, yaniriza ekisa mu abo bojjako ebintu n'abo bobiguza. Katonda akuteekeko ekisa, agulewo enzigi naawe weewuunye, yaniriza enzigi empya ezeggula ku lulwo, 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 enzigi empya, enzigi empya, enzigi empya, enzigi empya. Katonda akuwe feva, abo be batenda nti ewaabwe tewali kifo gwe bakufunireyo ekifo, kampuni gy'oyagala okukoleramu ezuula ekifo kyo, kampuni gy'oyagala okukoleramu ezuula ekifo kyo, kampuni gy'oyagala okukoleramu ezuula ekifo kyo. Katonda akuterewo ekifo gwe yasomanga wabulwawo okolera, Katonda akuterewo ekifo gwe yasomanga wabulwawo okolera, Katonda akuterewo ekifo gwe yasomanga wabulwawo okolera, akuterewo ekifo, akukole bulungi Mukama, akulietinga ekifo ku lulwo. Zikuba engwaniri z'amafuta ga Mukama ag'ofuna waakuteeka, yaniriza ekisa kya Mukama. Mugambe taata position me, mugambe Mukama mpositioninga, mugambe Mukama mpositioninga, mugambe Mukama mpositioninga, mugambe Mukama mpositioninga. Ababadde katebe okumala ebbanga Mukama akusimbe awantu, ababadde ku katebe okumala ebbanga Mukama akusimbe awantu, ababadde katebe okumala ebbanga Mukama akusimbe awantu, ababadde awo nga tokuzibwa Mukama akusimbe awantu, ababadde awo nga tokuzibwa Mukama akusimbe awantu. Yaniriza promotion ya Mukama, promotion and positioning, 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 promotion and positioning in Jesus' name, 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 promotion and positioning in Jesus' name. Yaniriza ekisa kya Katonda, akukuza atafune wakusimba, akukuze Mukama atafune wakusimba, akukuze Mukama atakuja wakusimba. Salary increment giyite,
Nebobo tunda bintu byo nebobo okola bibyo wekozesa weka amagoba geyongere nawe akole walala bakwongeza omusaala yita salary increment yita salary increment langirira salary increment langirira salary increment langirira sente zokweyongerako langirira sente zokweyongerako musabo ya gaziye ensalo musabe mukama gaziye ensalo zange mugambe mugambe mukama gaziye ensalo zange. May the Lord enlarge your territories. May the Lord enlarge your territories. Akwongera amagezolo woze yebirale birete nsimbi. Akwongera amagezolo woze yebirale birete nsimbi. Akwongera amagezolo woze yamakuba amalala galete nsimbi. Nabuli kubo lyolowoza mukama ali wo mukisa. Nabuli kubo lyolowoza mukama ali kuwera omukisa. Nabuli kubo lyolowoza ko mukama ali kuwera omukisa. Twachogera wikyewedde nti tetusobola kugenda maaso na mulimu ogumu. Tetusobola kugenda maaso na nyingiza etayinza tuwanirira. Netugamba be twayita mu COVID-19 twalaba ng'omulimu ogumu gwali kugenda kussa abantu enjala. Saba Katonda agaziye amakubo go. Saba Katonda agaziye ensalo zo. Akufunireyo ekirala ekireeta ensimbi. Okugaziya ensalo kitegeeza kweyongerako. Akufunireyo ekirala ekireeta sente. Akufunireyo ekirala. Akukyalira ayogereko naawe akufunireyo ekirala. Atandika okuzibukula obwongo obwe atandika okuwa amagezi. Olabe ng'ofuna ekirala ky'okola ekireeta sente. Ali mu kibuga naawe ali mu kyalo. Abali mu central, abali mu east, abali mu north, abali mu west, abali ku borders zonna, abali emitala w'amayanja, Katonda akuterewo ekinaakuviirangako ensimbi. Akuterewo ekinaakuviirangako ensimbi. Akuterengewo ekinaakuviirangako ensimbi. Akuterewo mukama ekinaakuviirako ensimbi. Otyo. Otyo sabira ddala mugambe mukama nsisinkana mu birooto nsisinkana mu birowoozo naye mpaayo ekirowoozo ompe n'obugabirizi akuweyo ekirowoozo mukama ataakuwe ne kapito akuweyo ekirowoozo mukama ataakuwe n'obugabirizi akuweyo ekirowoozo mukama ataakugateeka abayina by'otalina akuweyo ekirowoozo mukama ataakugateeka abamanyi by'otamanyi akugateeka ebintu akugateeko n'amagezi agaziye ensalo agaziye ensalo mukama agaziye ensalo agaziye ensalo zo akuwonye endwadde ng'akuwonya akuwa mirimu akuwonya ebizibu ng'akuwonya akuwa mirimu akuwonya emitawaana ng'akuwonya akuwa mirimu akuwonya mu kusoomoozebwa ng'akuwonya akuwa mirimu sabira ddala gwali ku Soloti FM sabira ddala gwali ku Soloti TV sabira ddala gwali ku bugazi bw'ensi eno saba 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 otyo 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 akuwa omukisa ogukujja mu muzigo akuwa omukisa ogukujja mu muzigo akuwa omukisa ogukujja mu bupangisa akuwa omukisa ogukujja mu kutambulira mu taxi
akuwa mkisa ogukujja mukutambulira mu motoke z'olukale, akuwa mkisa mukama ogukujja mukubeera mu zitonya, akuwa mkisa mukama ogukujja mukubeera mu zitonya, akuwa mkisa Katonda omulamu. Otyo omukisa gwa mukama gwe gugagabaza, sotagatako obuyinike kugwo. Omukisa gwa mukama gwe gugagabaza, sotagata wamu nagwo obuyinike. Omukisa gwa mukama gwe gugagabaza, sotagatako wamu nagwo obuyinike. Akuwere ddala omukisa. Oli survivor, olina bingi by'oyiseemu. Katonda akuyingiza obulamu obweyagaza. Obanga oli survivor, zikubire waggulu mugambe mukama ndi survivor. Nyina bingi by'empiseemu, nyingiza mbulamu obweyagaza. Obanga oli survivor, zikubire Katonda mugambe taata ndi survivor. Sirwa amaanyi sirwa buyinza naye olw'ekisa kyo. Sirwa amaanyi sirwa buyinza naye olw'ekisa kyo. Nandibadde nafa naye olw'ekisa kyo mukama ndi mu maaso go. Nandibadde nafa naye olw'ekisa kyo mukama ndi mu maaso go. Nandibadde nafa naye olw'ekisa kyo mukama ndi mu maaso go. Nandibadde nafa naye olw'ekisa kyo mukama ndi mu maaso go. Nandibadde nafa naye olw'ekisa kyo yaawe ndi mu maaso go. Nandibadde nafa naye olw'ekisa kyo mukama ndi mu maaso go. Ntemere kubo nyingire mbulamu obweyagaza. Ntemere kubo mukama nyingire mbulamu obweyagaza. Nfuka akamafuta aganyweza ebyamagero. Zikubire waggulu toddangamu okwata ebyamagero nga bwe biva mu ngalo zo. Yaniriza amafuta aganyweza ebyamagero mu ngalo ezo. Yaniriza amafuta aganyweza ebyamagero mu ngalo ezo. Yaniriza amafuta agaleeta ebyamagero n'ebinywera mu ngalo zo. Yaniriza amafuta agaleeta ebyamagero n'ebinywera mu ngalo zo. Kumulundi guno todda mukwata sente ne zikuyita mbuyisi. Kumulundi guno todda mukwata sente ate bulwadde ne bugwa. Kumulundi guno todda mukwata sente ate ne wabaawo okufiirwa. Kumulundi guno todda mukwata sente ate ne bakufera. Kumulundi guno todda mukwata sente ate ebizimu ne byesomba. Yaniriza omukisa n'amafuta ebinyweza sente. Yaniriza omukisa n'amafuta ebinyweza sente. Yaniriza omukisa n'amafuta ebinyweza omukisa. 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 Yaniriza omukisa ku bulamu bwe ogusika ebirungi. Yaniriza omukisa ku bulamu bwe ogusika abantu abalungi. Yaniriza omukisa ku bulamu bwe ogusika bali. Bayibuli betugamba mu kitabo kya Engero esula 27 nyirwa 17 nti ekyuma kiwagala kyuma, n'omuntu bw'atyo awagala amaaso ga mukwano gwe. Akuwa abantu abo abakuwagala. Oliko obwogi, otandise okulaba okwolesebwa, naye weetaaga abamanyi by'otamanyi. Yaniriza amafuta agaleeta abantu abo abakuwagala. Naawe n'obanga mu bizinesi osaza busaza. Naawe n'obanga mu profession osaza busaza. Naawe n'obanga mu byokola osaza kimu. Yaniriza amafuta agaleeta abantu abo. Abantu abo Bayibuli betugamba nti ekyuma kiwagala kyuma. Bwato n'omuntu awagala amaaso ga mukwano gwe, akugateeka abantu abo abawagala amaaso go. Akugateeka abantu abo abanaakulaga ebyapa. Akugateeka abantu abo abanaakulaga pulaani. Akugateeka abantu abo abanaakulagayo.
eriba manufacturers akugateka abantu ababa nakuwagala nawe otandika okutuusa container akugateka abantu ababa nakuwagala nawe otandika okutika ebintu ngo bitwale ebweru akugateka aba nakuwagala wetaagakakuwagala wetaagako amanyi projekiti ng'ate akwagaliza yaniriza amafuta g'abakwagaliza yaniriza amafuta g'abakwagaliza yaniriza amafuta g'abakwagaliza abakwagaliza beeyongere abalabe bo bakendeere zikubenga boyogera ebigambo ebyo mugambe mukama banjagaliza beeyongere abalabe bange bakendeere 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 mukama abanyamba beeyongere abanwanyisa bakendeere mukama abanyamba beeyongere abanwanyisa bakendeere mukama abanyamba beeyongere abanwanyisa bakendeere abankwata ku mukono beeyongere abanemesa bakendeere abankwata ku mukono beeyongere abanemesa bakendeere abanzigirira ebirungi beeyongere abafere babule abanzigirira ebirungi beeyongere naye abafere babule abanzigirira ebirungi beeyongere naye abafere babule abampa amagezi beeyongere abansula babule abampa amagezi beeyongere abansula babule abampa amagezi beeyongere naye abansula babule abankwatirako beeyongere abalemesa babule abayamba okukolesebwa kwange beeyongere yita abayamba vision yo bayite abayamba vision yo bayite ba vision help abayite bayite ba vision helpers bayite bayite ba vision helpers bayite bayite ba vision helpers bayite ba vision killers bagende wala ba vision killers bagende musenye kalwe tali bantu ba vision killers bagende musenye kalwe tali bantu ba vision killers bagende musenye kalwe tali bantu ba vision helpers mukama abakuwe akuwe ba vision helpers abava mu nsonda zonna mu linnya lya Yesu Katonda akuwe ba vision helpers abava mu nsonda zonna mu linnya lya Yesu Katonda akuwe abayamba okwolesebwa abava mu nsonda zonna mu linnya lya Yesu akuwe abayamba okwolesebwa akuwe abayamba ebirooto byo akuwe abayamba ebirooto byo okubiteeka mu lyalite akuwa abayamba ebirooto byo bibere mu lyalite akuwa abayamba ebirooto byo akufukeko amafuta agasika ebyamagero nga magineti ganirizaago zikubire waggulu mu linnya lya Yesu amafuta agasika ebyamagero nga magineti gatoole amafuta agasika ebyamagero nga magineti gatoole amafuta agasika ebyamagero nga magineti gatoole alwane n'abo abalwana naawe oh hallelujah I said hallelujah glory be to the King of glory his name is Jesus Christ Emmanuel the son of the living God and God himself imuse emikono gyo tusabe essaala ya mukama waffe Kitaffe ali mu ggulu erinnya lyo litukuzibwe obwakabaka bwo bujje by'oyagala bikolebwe mu nsi nga bwe bikolebwa mu ggulu otuwe leero emmere yaffe eya leero otusonywe ebibi byaffe nga naffe bwe tusonywa batukola obubi
Toru tuwala mkukemebwa. Na yutu ukole mububi. Kumango waka waka. Nobu yinza. Nechitibwa. Bibyo. Emirembe n'emiremba amina zikubire waguru. Mugame mukama twalo bwaka baka nobuyinza n'ekitiibwa. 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 Mugame tata twalo bwaka baka nobuyinza n'ekitiibwa yawe. Mugame Katonda wa Isiraeli twala obwakabaka n'obuyinza n'ekitiibwa. Mugame tenze mpa amagezi n'omukisa n'obugagga n'obukuumi. Zikuba engoyaniriza ate n'ebyakuwa. Amagezi n'omukisa n'obugagga n'obukuumi. Yaniriza amagezi ga Mukama n'omukisa gutalina buyinike n'obukuumi. Akuwa omukisa akuwe n'obukuumi. Akuwa omukisa Mukama era akuwe n'obukuumi. Akuwa mukisa Mukama era akuwe n'obukuumi. Akuwa mukisa yawe era akuwe n'obukuumi. Akuwa mukisa Mukama era akutereko bamalayika abakuuma. Mu linnya lya Mukama waffe Yesu yimusa emikono gyo. Tusabira amayumba go n'omukisa. Bafune sente in case nga abaana bazze mu masomero. Waleme okubaawo omuzadde n'omu abulwa fiizi. Tulangirira Katonda oyo agabirira. Eyatugamba mu Isaya 5:13 tina abaana baffe banaayigirizibwanga Mukama ne mirembe gy'abaana ginaabanga mingi. Yasubiza mu Isaya 5:13 tina abaana baffe banaayigirizibwanga Mukama ne mirembe gy'abaana baffe ginaabanga mingi. Nangirya mu linnya lya Yesu buli nyuma abalokole n'abatali balokole Katonda agabirire. Abaana bagenda okudda mu masomero nga buli kimu weekiri. Aba abazeeyo Katonda agabirire. Abawa amagezi omwaka guno gutwerabize loosi y'omwaka ogwayita. Zikuba engalo eza Mukama ngwaniriza amagoba agakwerabiza loosi y'omwaka ogwayita. Zikuba engalo ngoyaniriza amagoba agakwerabiza loosi y'omwaka ogwayita. Era tulangire nti guno gubere gwakutuddizaawo mu linnya lya Yesu. Guno gubere mwaka gwa recovery muri nyali ya Yesu. Guno gubere mwaka gwa restoration muri nyali ya Yesu. Olabe mirimo chonga gizemu okuyimirira. Olabenge yagobwa ku mirimo gwogenze ko gusinga. Abagendera mu downsizing Mukama bayimuse muri nyali ya Yesu. Abasalwa ko musala ne mufuna bitundu Katonda azijuze muri nyali ya Yesu. Waberewo musogu kwatikako ngaba kama bamwe basobola okudamu ne bajuzo musala. Muri nyali ya Mukama Yesu. Katonda abakole bulungi muri nyali ya Yesu. Nangira omukiso oguli personal kubula mubo. Katonda akuwa omukiso oguli personal. Ogunyweza bondi wakati iwo naye. Akolereyo ebintu ebikunywezanga nebe kiri bakitoli muvaako. Ne wankubadde nga tetumwagala lwa bintu naye ebintu tubyetaaga okubeera n'essanyu. Ebintu tubyetaaga okukulaakulana. Katonda akuweye ebintu nsaba kye bayita exclusive testimonies. Akuwe testimony yali exclusive mu house of prayer. Akuwe testimony yali exclusive mu house of prayer. Akuwe testimony yali exclusive mu house of prayer. Akuwe testimony yali exclusive ku sort media. Akuwe testimony yali exclusive ku sort media. Akuwe testimony Mukama yali exclusive ku sort media. In the mighty name of Jesus. Kale kubira Mukama engalo ez'amaanyi nga omwebaza okutuma zaako emyaka 10 gye tukubye amabega mu house of prayer. Zikubire ddala nga omwebaza okutuma zaako emyaka 10 gye twajaguza ku Sande. Mwebaza okutuma zaako emyaka 10 house of prayer ng'egaziwa. Mwebaza otuma zaake emyaka 10 ng'enjiri yanirizibwa mu ggwanga lyonna. Mwebaza otuma zaake emyaka 10 nga tuyita mu nsozi, nga tuyita mu migga. Alaza amaanyi nga usopula yesomoze banene yeyongera bweyongezi. Mwebaze Mukama alaza amaanyi nga usopula yesomozebwa naye neyeyongera bweyongezi.
mwebaze mukama yanirize ekiseera ky'emyaka ekumi egituli maaso najo tugibeemu yanirize ekiseera ky'emyaka ekumi egituli maaso najo tugitambulire mu maanyi amangi mugambe mukama webale kuba naffe mugambe mukama webale kuba naffe webale gwe atatulekerera atatwabulira omubeezi ddala atabula mu kaseera n'ebikabaka akulaba nnaku akugulirewo enzigi mu linnya lya yesu byonna ebinaakolebwa mu house of prayer obeere ekitundu ku byo nga tumuzimbira ennyumba nammwe buli omu nsaba mukama amuzimbire nga tumuzimbira pentagoni nsaba buli omu nammwe mukama amuzimbire in Jesus name tuulako katono nga bw'ogenda okutuula mu kyamagero kyo okusooka mbeebaza mwebala okwagala katonda mwebala okwagala ekkanisa yammwe mwebala okwagala emikutu gyonna egya salt media mwebala okubeerawo era sinza butabeebaza mwebale kunjagala mwebala okwagala bugingo mwebale okwagala bugingo nange mbaagala nange mbasabira nange neewaayo era neeyongera okukola obweyamu nti nja kubasumba olw'ekisa kya Katonda yesaala yange nti mu first quarter Katonda abeerenga akutemedde ekkubo ng'ofunyeyo omulimu ogugatta ku nfunayo yesaala yange nti gw'obanja yenna Katonda amukwateeko akusasule yesaala yange nti yali yakusuubiza ate n'amala neyeekyusa akuwe kye yali yakusuubiza yesaala yange nti ebisuubizo byonna bye wali wavaako Katonda azuukiza abizuukize bidde gy'oli mu linnya lya Yesu okujjako ebyo ebitagasa naye ebigasa byonna Katonda abikomyewo buli kyamugaso mu bulamu bwo Katonda akikomyewo mu linnya lya Mukama ffe Yesu twalangiridde nti wiiki eno yonna yakuba anointinga mwetaaga amafuta ku mitwe agagenda ate okututandikako emyaka ekkumi emirala ekkanisa eno bwe yali etandika nasabiranga muntu ku muntu aliwo yaliwo mu kiseera ekyo mu 2011 kubanga ono 2021 aliwo yaliwo mu kiseera ekyo ajjukira nti nabayitangamu muntu ku muntu era buli muntu nze kennyini ne mweteraako amafuta ate omuwendo oluvannyuma ne guyitirira obungi ate ne muvaamu n'abaweereza ba ashazi ne batambuzanga amafuta si kibi baashaza okutuusaako amafuta naye Katonda gw'atumye eri obulamu bwo kirungi n'akutuukako n'akusaako amafuta ekyo ŋŋenda kikola wiiki eno yonna ekyo ŋŋenda kikola wiiki eno yonna nakyeyamye Monday Tuesday Wednesday Thursday Friday Sunday service nja kikola Monday ya wiiki ejja lwe tunaayingira ekisiibo kya February kiteeke mu kadayaleko Monday ya wiiki ejja lwe tunaayingira ekisiibo kya February ya naye tugenda okuyingira ekisiibo nga mwenna at least abatuuka ku Kanani nja kuba mazo okubafukaako amafuta n'omukono gwange nja kuba mazo okubafukaako amafuta n'omukono gwange so mbadde mbuuza luli nti baliwo abaaliwo mu 2011 wena batuukirangako muntu ku muntu ndabyeyo emikono emeka waniko omukono gwo omu babiri basatu bana bataano tibabalika bangi naye lunch hour of course tubeera n'abantu bangi abapya twebaza mukama nti atutumudde ekkanisa eno buli gw'olaba atudde ekifo kijjudde
naye buli omu alina statement emuleeta. Ekifo kijjudde naye buli omu alina statement emuleeta. Abantu abo abangi be nateekangako amafuta bangi bali bulungi ddala, era basinga kulabika Sunday service kubanga ndi musumba akuwa ekigambo ne kinoga. Ndi musumba akuwa ekigambo ne kinoga. So kyoba olaba ndi Sunday service ebeeramu ababeera mu lunch hour times nga 12 oba times 15. Abantu bagenda ne bakola emirimu, tuli kanisa ekkiriza okukola, tuli kanisa ekkiririza mu nkulaakulana, tuli kanisa egenda mu ggulu, tuli kanisa egenda mu ggulu. Ekyuma kiwagala kyuma. Engero 27:17 luwandiike. Nsaba Katonda akumpere abantu abakuwagala. Bw'oyingira mu ssaala toba musiru. Abamu balowooza nti abasabi tebalina bya kukola, naye mu kutya Mukama amagezi mwe gasookera. Nsaba Katonda ng'ova mu saaviisi zino ng'ogenza oliko n'amafuta ng'ekikompe kyo kiyiwa, akugatteko omuntu oyo anaakuwagala. Akugatteko omuntu akuwagala anaakulabira nti mu kifo kiri waliwo edduuka. Ya okuwagala okw'omuntu okuwagala munne kitegeeza muwa amagezi n'amuwa amagezi g'abadde talina. Enkya naawe ne bakusanga ne bagamba naye, gana amagezi wagajjawa, nga bakimanyi tewasoma paka kw'ekyo, nga bakimanyi eka si bwe bati abalala bwe bali, nga bwe wasoma nabo si bwe bali, naye nga Mukama yakugattako ekyuma ekyakuwagala. Wali owuliddeko nga baga nti oyo obwongo bwe bwogi, nga baga nti omutwe gw'oyo mwogi wavu, oyo mwogi. Kati nsaba Katonda akugatteko abo abogi wavu, akugatteko abogi. Ekigambo obwogi kitegeeza sharpness. Oli sharp naye weetaagayo ate akushapeninga. Iron sharpens iron. Abamu obadde n'emikwano naye ng'ogenda ogivaamu ng'owulira ate osse wansi ng'odiklinize, onyumyamu n'omuntu eyakusanze ng'oli mu 18 mu kukkiriza n'okukola ebinene n'akuleka ng'akutuusiza mu 3. Ne wabaawo akusanga mu 18 n'akunywereza mu 18. Ne wabaawo akusanga mu 18 n'akuyingiza 3. Oyo gwe njagala jje gy'oli mu linnya lya Yesu. Akusange mu 18 akuleke mu 2:5 akuyingize mu 3. Luli balumu nga njogera ebigambo bino ng'oli mu 3:6. Saako nga bagimalayo mu linnya lya Yesu. Saako nga bagimalayo ng'oli mu 3:6. 3:6 kitegeeza ogenda kuzimba akedizi mu kibuga, ogenda kuzimba ekifo ekinene okusinga by'okoleramu by'opangisa, ogenda kukola ebintu nga by'amaanyi, ozimba amasomero, ozimba amalwaliro. Bakubuze wasoma ki? Kubanga oyinza otya okuzimba eddwaliro ate n'ozimba n'essomero ate n'okola n'akeedi, wasoma ki? Bassebo ne bannyabo abakola ebintu si be baabisoma. In fact abaabisoma banoonya okukolera abogi wavu. Kiwandiike kubanga nnyina bangi abasomyeko, era ng'abamu essaala ye badde egamba Mukama mpa omulimu gwe nasoma, weebale gusoma era bagusoma ng'ogwagala. Katonda atukkiriza ogenda okusoma obwogi buve, obwongo buveeko enfuufu, obwongo bubeere bwogi wavu. Kwegambanga ekintu kyonna kye bayingiza mutwe gwo kubanga wagendako ku ssomero kiyingira mangu. Naye not necessarily nti oteekwa kukola ekyo kye wasoma. Abanoonya bye baasoma abasinga obungi bapakasi b'abalala, aboogiwaziddwa, abafunye ekyuma ekibawagala bagaba mirimu mu areas ze bataasoma na kusoma. Ya abayina amasomero bangi nnyo, bannannyinigo bennyini tebayina idea ku education.
chengamba professionally siba educators but thinkers. You are a thinker, you need a thinker to sharpen your brains and produce out something. Kwetaga muntu akolese chintu nga tuwasoma catering nenga goyina hotel yesingo obunene. Emabega kawo twazimba studio ya TV komulaba kubasomera amawulire mundomo ya mulembe nene naye abagizimba ba medical doctors unbelievable abakola contract ba medical doctors basawo abasawo balinga bana begatawamu besides their professionalism ne bakola yo company ngezimba studio ekola acoustics ekola ebitala ekola truss ekola bichi ebintu ebyola babera byemnyola nyolebyo bakubi bampiso bakola studio za TV bakola omulimu naffe twagwewuunya batuzimbira podium tusobola okugipangula ne tugiteeka walala nga bwebadde basawo era nga batuba tubeetaaga omu agamba kamala okubira bannange omu ali mulago omulala ali mu private hospitals naye nga basawo nsaba Katonda akumpereyo abantu abali sharp abakukozesayo purposes endala iron sharpens iron engero 2:17 ekyuma kiwagala kyuma bwatyo omuntu awagala amaaso ga mukwano gwe nakandi naye gwe lindako kino sooka okiraba ekyo kiri kitya labako ku kino akulageyo okwo ku kirala kisoboka nga wasoma kintu kirala nnyo amaaso go ne gafuna agawagala n'olaba ku kirala abasomesa kati batunda byakulya bangi tebagenda kuddayo kusomesa sente ze baakayaniranga azifuna ku mudala gwa chapati azifuna mu nnaku ssatu sente ze yalinga akayanira ofunayo omuntu omuntu okwojiwaza okubanga ashapenins amaaso go not necessarily nti akulaga bintu binene byokka waliwo omuntu obutono betubuusa amaaso nga weetaaga omuntu awagala amaaso go awagala obwongo bwo agansooka olabe paketi y'eŋŋano egula sente bweziti akalobo ka buto kagula sente bweziti olukalaayo olusiika lugula sente bweziti ekifo ekipangisibwa kigula sente bweziti ogenda okumaliriza byonna paketi z'eŋŋano ojagula 10 ojagula buto bwati ekifo ekipangisa bweziti ogenda okumaliriza ng'otaddemu 6,000 n'alyoka agamba naye bino ate webigwerawo ate nga bino ebyokusiikiramu gyalo na biki tebiggwaawo webigwerawo ng'oggyemu 2.5 wangi ekifo ekipangisiddwa olukalayo olusiikirwamu ekigundi ekyo kijjaalo ekinyoola eŋŋano yennyini ng'ogirina buto ng'omulina n'emitwalo 6,000 mingi niye oli agenda okuga nti bw'onooteekamu 6,000 bino ate byo ng'obigula one time tojja kuddamu bigula ojja kusigalanga ng'ogula ŋŋano na butto weetaaga bwetaazi kutandika naye bino wetutadde 6,000 wavaawo 2.5 kati abasiru nga bagandi nga banansanga batya graduate nga nsiika chapati kati awo siwali mutawaana ng'ogenda nga bakusasula 40,000 omwezi ono bino byakoze abijjamu 2.5 enjawulo ya 1.9 ate nga ku 1.9 azaamuuko nga 3 gokka gwe bw'ogula chapati tomanyanga nakwo nti oba oleseeyo amagoba g'otamanyi muwendo era nabo bennyini tebalabula naye abamu bayambyeko mu biseera bya lockdown baabuuliranga ababadde babayitako n'amataayi nti mujje tukolere wano bw'aba akuyambye akubuliramu n'akubaliramu n'akubuulira zino ze sente z'enkola wano nzedda natembe yange obumasu n'ebyangwe n'empiso ezisona emikeeka n'ebikwanso
nabitembe yanga tewali wachintu chena laba chirimu magoba ngabi ntwebio ebyangwe edazini bajiguza siringi bibiri naye changwe kimwe kirunda bisatu obumasu edazini bajiguza siringi bisatu naye nga akamasu kamoka tunda bitano ebikwanso boxo ojigula siringi 13 naye nga ebikwanso ebirimu osobola bitunda n'omwana wona jana abitundako kyovula abantu ebikwanso omugula konga ganingenda kwongeza nga yola bina sibalimba nakola sente mu bumasu n'ebyangwe n'empiso eziswa n'emikeeka enkato n'ebikwanso okwata siringi 40 n'ozipakira mu bintu ebyo nga bwe mbyogeddeko n'omala emyezi 6 nga toddanga mukusuubula nga buli lunaku onyuka n'emitwalo 10-12 webase naye ebirozo bigamba nti ngaani atunda obumasu ebirozo bibigamba nti ngaani atunda ebikwanso byakuyimbirira kale ebikwanso 10 nkongezaako bisatu kale ebikwanso 10 singi bisatu ebikwanso 10 oyita ku bantu omuntu n'agula ebikwanso lwa ngeri gy'obipanze mu bingi awulira ebikwanso 20 singi 10 ate nga nkwongeza bey akuteesa ebikwanso 10 singi 10 ebikwanso 10 singi ffe twayimbanga ennyimba byangwe kale byangwe byangwe kale byangwe byangwe kale byangwe omaso kaganga enyukuta ezimu ozijjamu namwe kasitoli awulira manesu amanya nti bumasu naye taata nga buli atusanga bwaddayo Masaka agamba bugingo ya sirahana nyina omuvubuka eyanjogereranga kyankola bubi nnyo okubanga yafa yandibaddewo n'alaba nti entandikwa si y'enkomerero naye weetaaga kutandika kubira mukama engalo ez'amaanyi obanga okiwulidde yandibaddewo n'alaba nti entandikwa si y'enkomerero katonda yampise mu bumasu byangwe bikwanso biki byonna paka wano wentuuse era nze neebaza katonda lwa kisa kye nze siri musumba lwakubanga nabulwa ebyokukola siri musumba lwakubanga nalemwa okukola not at all y'ensonga lwaki otulamu house of prayer obeera ku njiri n'omalako omwaka nga oli eyo n'okulaakulana nga sikusabanga kintu kyonna nze sijjangako mu njiri nti nfuniremu katonda nyamba buyambi okumpaayo abansiima naye ndi musajja amanyi okukola zonna ze mba nazo mmanye ekyo zikozesa kasitambanga sigenda kukubba era nga sigenda kukusabiriza gw'oli waddemba okunjerega nti ntunda byangwe ate onjerega boogula nga tomanyi nti ebyo byeguziza amagoba nzeze nasuubulamu ebyangwe zaavaayo zaavaayo dda ng'edda bwe riba dda n'okwata 300 n'ogiteeka mu bikwanso obiraamira ne bazzukulu bo nga bakyabitunda mwagala nnyo okubeera mu kibuga abatundula envunza bali luweeru bali busoga bali munda eyo gwe kyokola kyenakolanga kuddira nsawo yange ejjudde ebikwanso nsula mbipanga ekikwanso nkiyingiza mu kine waakyo ensawo eno y'okuweeka ku mabega eyo yali yafuukanga lukokobe ku mugongo gwange keera ku makya ne ŋŋamba kati nkwate wanti mityana ne ŋŋenda emityana ne nvaamu sina wendazeera sina gye mmanyi ne nnyingira ekyalo bikwanso kumi nga ntuuka kansazeeko bikwanso 15 byonna byennyina ebikwanso byonna nga bwe mbiweese magoba zonna zemba nkwatagaba magoba nentambula mityana ne mumalako olweggulo nenninya nenkomawo ng'omuloodi nenyingira ekibuga bentembeya nabo ne bambuuza ennaku zino wabula lwakuba nti gana amagezi gembawa tebagagabanga okyali mu field nkiddamu gana amagezi gembawa tebagagabanga okyali mu field n'akamu n'akatono oli akubuuza wabula n'omugandi mukyalo waaliyo abalwadde abasuubuzi tebalina mazima tebalabula apaana bambi nga walabana bokonzi mbuuze kati kyekitambula naye nanimba nange nva mulimba netugenderaawo
sigenda kusuka wawo naye nja kuba wanga tips mpola mpola tosobola kulemwa bulamu Katonda nga mulamu nsaba Katonda akugateeka abakuwojiwaza nsaba Katonda akuwa abantu abo abakuwagala nsaba Katonda abakulabako omwaka ogwaggwa bagenda okulaba nga guno gugwako nga babuuza amagezi wagajja wa sente wazijja wa kitwala ekyo nsabye Katonda akukole bulungi mu linnya lya Yesu nsumula amafuta ag'okulaakulana nsumula amagezi ag'okukola emirimu nsumula ekisa ky'okugataka abali shap bakushapeninge omanye ebingi by'obadde tomanyi gana amafuta nga tegulula kubavubuka nga tegulula kubawala nga tegulula kubakyala nga tegulula kubaami nga tegulula ku buli muntu yenna Katonda abeereko side business gy'akuwa sigamye nti firwa mulimu ogwo mu ofiisi sigamye nti firwa mulimu ogwo luddawa okujjako nga kyetaagisiza naye nkusabye kweyongerako I declare the anointing of increase I declare the anointing of increase nsaba amafuta ag'okweyongerako mu linnya lya Yesu akaseera katuuke nga ne bw'oba otudde mu church sente ziyingira okuva left right mu linnya lya Yesu kikubeeko kitwale kwata ensawo y'okwata manepasi y'okwata waleti y'okwata siviyo kwata flash okulya ebintu byo ayina ecupa ey'amafuta gikwate naye neemu n'omugambe nti ennaku zino okukanan land Monday to Friday ku anointinga muntu ku muntu Sunday service ejja kuba ya ku anointinga muntu ku muntu ate Monday ya week ejja tutandika ekisiibo eky'ennaku 14 ez'omwezi ogwa February alokoka nawe atalokoka nga tuddemu ebigambo bino gamba nti ayi Yesu olunaku lwaleero mpulidde ekigambo nzikiriza n'omutima gwange okwetwalira Yesu okumpa obutuukirivu era mutwala okubeera omulokozi w'obulamu bwange kwegayiridde mukama sangula amannya gange gave emitabo bya geyena gawandiike mu kitabo eky'obulamu obulamu obutagwawo gajje mu geyena zonna gateeke mu kwesiima kwonna mu linnya lya Yesu ndokose amiina kati oli mulokole nsabira amafuta go gonna mu linnya lya Yesu nsabira amafuta go mukama agapakiremu amaanyi naawe ng'ova ewaka abali ebweru n'abali mu Uganda ng'osiiza amafuta ago ogenda owangula ensi mu linnya lya Yesu nsabira ebitabo byammwe ebyokolesebwa nsabira ensawo zammwe manepaasi waleti zammwe nsabira amasimu gammwe Katonda agasumululiremu omukisa nga buli simu gy'olisiivinga communication ezijja gy'oli nga zireeta bujulizi mu linnya lya Yesu mbalangiriddeko obulamu obweyagaza okuva ku luviiri paka mu ntobo z'ebigere byammwe kitange wangamba nti bugingo tulekanga yosaana nga tosabidde bantu favor kyenva mbasabira favor extraordinary favor the favor that attracts miracles like a magnet irresistible favor the favor that none of our enemies none of our adversaries can be able to contradict or resist in the mighty name of Jesus Katonda akufure w'amaanyi okusinga abalabe bo bonna abalabe bo bonna abasubduing wansi w'ebigere ebyo mu linnya lya Mukama Yesu nkirangiridde ng'omusajja wa Katonda kulangirako omukisa oguva mu nsonda zonna ogwa masekati okuva eri kitaffe n'omwana n'omwoyo omutukuvu omukisa ogutaliiko obuyinike ogugaggawaza gutwale in the mighty name of Jesus kitange bangamba nti bugingo abantu bonna b'osaba nabo ndibafuula akalango nsaba Katonda akufuula akalango abaakulabako bakwewuunye batandika okunoonya Katonda gw'onoonya kati nga Mukama akufudde akalango gwe obuulira enjiri olw'ebintu Mukama byakkoledde nga buli akulabako n'alaba ne gye wali ne bw'oli akkiriza bukkiriza nti Katonda mulamu ofuuka akalango mu linnya lya Yesu kitwale ekyo in Jesus name Mukama abampeera omukisa I call that a service ne muno mugambe bajjumbire service za wiiki eno mbaanointinga muntu ku muntu nga bwe twatandika kanisa ng'etandika tuzeeyo omusumba atuuke ku muntu ku muntu Mukama abawe omukisa